Atenderezebwa agurumiswe owekitaffe Tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu bwangire bwabwo ndi kitangaala nkusindika ekitangaala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi ndi bumu nkusindikira obumu mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira malamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe eyo munda wepo ne aweru Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo lutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu tutuna kubeera nga tutandika ebbaluwa okuva eri jjajjaffe nyongera okubeera nga mbajjukiza nti wansi wa vidiyo zonna ezikolebwa waliyo essimu n'akawunti ya gwanga MUJJE okusobola okubeera nga tukwatira wamu nga essomero lya zuula obwa Katonda bo ne bakatonda bonna abasomera wamu ku zuula obwa Katonda bo tusobole okubeera nga tuteekako ettaffaali erinaasoboloseza okusobola okubeera nga tuzzaawo ebyo ebaasoba nga bwe tuteetereza nga naffe emyoyo mbwa namunigina weewaawo ebbaluwa eva wa jjajjaffe Kawumpuli amanyikiddwa nga Archangel Metatron mu Lunyaanyimbe mbalamusaako n'okwagala ndi Ssalongo Kawumpuli abaagalwa tulina essanyu lingi okubeera nga tuli wamu nammwe mu kadde kano nga tusenvula wamu n'obwakabaka obw'amayembe amazadde era amalungi era nga we tweyongera okubeera nga tubawanirira mu kubeera nga muzaala ebirooto byammwe n'ebiruubirirwa byammwe n'okuyaayaana kwammwe okwetoloola sseŋŋendo eno abaagalwa buli kitonde kyonna ekitudde ku sseŋŋendo kiyina obusobozi n'ebirungo eby'okutonda ebyo byonna bye beetaaga okubeera nga batonda buli muntu yenna asobola okwetondera kyonna ky'ayagala era asobola okubeera nga ateekawo ebyo byonna by'ayagala mu nsi ey'obuliwo abaagalwa kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga otegeera busobozi ki bw'olina bitone ki by'olina osobole okubeera nga otonda era kino kikusobozesa okusobola okubeera nga okola ekyo ky'okola kati abaagalwa ng'okozesa entegeera eno oyinza okubeera nga oyaayaanira okufuna ekirooto oba okuyaayaana okwo kwonna kw'oyagala kujje mu bulamu bwo ng'otambulira mu ntegeera eyo wandiyaayaanye okubeera nga otundwirira ebiruubirirwa byo n'ebirooto byo olabe nga bizaalibwa mu nsi yo oba nga tebizaaliddwa mu nsi yo nakyo kyebuuze bwe bibeera nga tebizaaliddwa wandibanga okubeera nga obisika okuva mu nsi ey'obutalabika okubeera nga bidda mu nsi ey'obulabika bitambulira mu kasoobo ate ggwe ky'otayagala oba wandibeerawo ensonga lwaki kibeera kizze mu bwakatonda bwo abaagalwa nze Ssalongo Kawumpuli njaayaana okubeera nga ngaba nammwe enkola eno enaabayamba okusobola okubeera nga muyanguyirizibwa ebyo bye mubeera mutonze n'okweggyamu enkonge zonna ezibeera zisobola okubeera nga zizze mu bulamu bwammwe abaagalwa mu nsi ey'omunda mu nsi etudde mu kikula kyammwe waliwo emyaliriro gy'obutonzi emyaliriro gino ngenda kubeera nga ngisomesaakokko maaso awo mbalage engeri we gyatondebwamu n'engeri
wegikolamu buli mwoyo gweyubula okudda ku mwaliriro oguddako. So nja kubeera nga mbawa omusomo maaso awo. Emyaliriro egy'obutonzi abaagalwa tegifaanagana, era nga buli mwaliriro guyituddeko amaanyi, ebiruubirirwa n'ekitangaala ekiba kitudde mu mwaliriro ogwo ogw'oluyimba lw'obutonzi. Buli mwaliriro ogw'obutonzi guwanirira obutonzi obw'enjawulo. Abaagalwa muyina obusobozi, era nga akaseera kano kisoboka okubeera nga muyingira emyaliriro gino egy'obutonzi egyo egitudde mu nsi ey'omunda oba egitudde mu kikula kyammwe, musobole okubeera nga mufuna amaanyi ago ag'okutonda, nga mufuna amayengo aganaabayamba okusobola okubeera nga mutonda n'okuzimba ebyo byonna bye mwagala okubeera nga muzimba n'ebirooto byammwe n'okuyaayaana kwammwe. Abaagalwa, wandiba ng'oyagala kubeera ng'oyingira omwaliriro gw'obutonzi. Mu mwaliriro guno osobole okubeera nga ofuna okuwonyezebwa oba osobole okubeera nga ozzibwamu amaanyi. Abaagalwa, wandisanga nga osongebwa okubeera nga ogenda mu kifo ekimu oba ekirala nga ekitonde, osobole okubeera nga ozuula ebiwundu ebyo ebyetaagisa okubeera nga biwonyezebwa mu nsi yo. W'oyingira mu mwaliriro egw'obutonzi, amayengo agabeera gatudde mu bbanga eryo gakulagirira kiki ekyokkola, ne kiki kye weetaaga okubeera nga otonda ekirooto kyo, ng'otonda okuyaayaanaako n'ebiruubirirwa byo by'olina ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, obubaka buno bubeera nga bukuweereddwa, wabeerawo akadde ak'amakyusa, era ng'ako akadde katudde mu nda yammwe, katudde mu myaliriro gino egy'obutonzi egibayamba okusobola okubeera nga mufuna amaanyi ago, era ne musobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo ago omwaliriro ogwo. Abaagalwa, waliwo omutendera ogwokusatu mu nda yammwe mu myaliriro gino egy'obutonzi egyo gye weetaaga okubeera nga okozesa ebirooto byo oba ebirabo byo by'oyina n'ofuna okutegeera n'okumanya ku mayengo ago, ne kikusoboseza okusobola okubeera nga ozaala ebyo byonna by'oyagala okubeera nga otonda mu bulamu bwo. Katukuwa ekyokulabirako. Wandiba nga oyina okuyaayaana okubeera nga weeyongeza amaanyi oba okubeera nga weeyongeza otambulira mu bulamu obw'obumalirivu. Wandiba nga oyagala okubeera nga weeyagala okusinga w'obadde weeyagala. Wandiba nga oyagala ebirungo eby'enjawulo oba ebitone eby'enjawulo okwebikkulira byebikkulire eri ggwe n'okwebikkulira eri abalala. Abaagalwa, waliwo obusobozi bungi nnyo mu mayengo ago era n'amaanyi ago agasobola okubeera nga gajja eri ensi yo, n'osobola okubeera nga owanirirwa. Mu ngeri eno osobole okubeera nga oli bumu wamu n'amaanyi ag'obutonzi mu butonzi. Abaagalwa, amaanyi gano mu ngeri eno gajja kubeera nga gabeera bumu wamu n'ekikula kyo, era naawe ogagattaganye wamu ne maama Nattimba. Mu ngeri eno osobole okubeera nga ganywera mu nsi yo n'okubeera nga ganywera mu ebyo by'obeera otonze. Mu ngeri eno abaagalwa,
wobeera nga oyina ekirowoozo kwebyo byonna by'oyaayanira okubeera nga otonda, amaanyi ag'emitendera egy'obutonzi gajja kubeera nga gesolosa okuyita mu ggwe. Mu ngeri eno ojja kubeera nga ovaamu amaanyi ago. Kino kikuyambe okusobola okubeera nga ofuna amaanyi amajja n'okubeera ensibuko enaakuyamba okusobola okubeera nga otonda ebirooto byo n'okuyaayaanako. Abaagalwa, waliwo emyaliriro egy'obutonzi egitudde mu kikula ky'oggwe nga ggwe. Emyaliriro gino egy'obutonzi gisangibwa mu bukulenge bwammwe oba mu nzizi zammwe. Era emyaliriro gino gisobola okubeera nga gisangibwa ne mu ggi lyammwe erimanyikiddwa nga horic field mu Runyaanyimbe. Era emyaliriro gino gisobola n'okusangibwa mu birowoozo byammwe. Okubeera nga ogattaganya wamu n'omwaliriro mu ndaayo, kye weetaaga kwe kusaba obumu, okubeera bumu wamu n'omwaliriro ogwo ogukutuddemu mu kikula kyo, gukusoboseza okusobola okubeera nga gukuwanirira era onnyonnyolwe ku kiki kye weetaaga okubeera nga otonda. Abaagalwa, kkiriza oteeke essira mu ndaayo. Kkiriza gwe kennyini osobole okubeera nga oluŋŋamizibwa we weetaaga okubeera nga oteeka essira mu bulamu bwo. Wandisanga nga emyaliriro gino egy'obutonzi egiri mu ndaayo giri bumu wamu n'ekikula kyo, oba n'oluŋŋamizibwa omwoyo wo, egganda ly'emyoyo gyo kye muyita ekika, oba bajjajjammwe ab'ekika kyammwe wamu n'omutonzi. Buli w'onaayita mu nkola eno, ebintu bisatu bijja kubaawo. Omwagalwa, ojja kubeera nga oluŋŋamizibwa ku kiki kye weetaaga okubeera ng'okola, era osongebwe olagibwe wa eweetaagisa okubeera nga wawona, olagirwe enkonge ezeetaagisa okubeera nga ziggyibwa mu nsi yo, oba kintu kyonna kye weetaaga okubeera ng'olowoozaako. Omwagalwa, kano kadde kakulaakulanya kw'emyaliriro egy'obutonzi. Osobole okubeera nga ofuna amaanyi ago gayambale bunyama mu bulamu bwo era obeere bumu wamu nago. Era kano ke kadde ak'okubeera nga oweebwa ekirabo ky'amaanyi gano n'osobole okubeera ng'oyimusibwa mu bigambo ne mu bikolwa ne mu bubonero. Era osse ekitangaala ekyo eri ekikula kyo kyonna n'eri maama wo Natimba, era okisse ne mu ebyo by'obeera otonda ekitonzi. Omwagalwa, buli w'onaalowooza bw'otyo ojja kubeera nga ofuna okuyaayaana kw'okutonda ebyo by'oyagala okubeera nga bitonda bijje mu nsi yo. Kiba kitegeeza nti amaanyi gagenda kubeera nga gesolosa eri obulamu bwo. Mu kwesolosa gagenda kubeera nga gakuyamba osobole okubeera nga ozaala ebyo ebibadde mu butalabika bibeere nga birabisibwa. Omwagalwa, yeeno y'engeri y'emu gye mulina okubeera nga mukozesa mu myaliriro egy'ensi yammwe ey'omunda oba mu nsi ey'omunda. W'obeera ng'oyaayaana ekyo oba oyaayaanira okukola ekyo ky'olina okukola kwe kubeera nga osaba otambuzibwe oba oyimusibwe, abaluŋŋamya abo bakutwale mu myaliriro egy'obutonzi egitudde mu nsi ey'omunda, osobole okubeera nga oweerezebwa.
era onnyonnyole kiki ky'oyagala okubeera nga otonda. Omwagalwa, ojja kubeera nga oluŋŋamizibwa mu mwaliriro ogwo ogusaanidde mu bulamu bwo. Kino kyandiba nga kitudde mu bwakabaka obw'amayembe oba mu bwakabaka obw'abakama abaayimusibwa, oba kyandiba mu munyenye oba mu bantu butono oba mu bantu batono abamanyikiddwa nga elements, okubeera nga ozuula ebbanga ery'amaanyi ago. Omwagalwa, teweetaaga kubeera nga oddaawo buli kiseera oyagale okubeera nga ofuna entegeera ku ebyo ebiri mu bbanga eryo. Nedda. Naye ekisinga obukulu kye kiruubirirwa ekiri ebbanga eryo. Mu ngeri eno ojja kubeera nga ofunye ekiruubirirwa ekyo kiyingire eri ensi yo, naawe kikuyamba okusobola okubeera nga oyingira mu nsi y'emu. Wonaakola ekyo ojja kubeera nga osongebwa okubeera nga ofuna ekyo kye weetaaga. We kibeera nga kiwundu nga kyetaagisa okubeera nga kiwonyezebwa, omwagalwa, amaanyi ago agawonya ojja kubeera nga gayambala bunyama eri ensi yo. Omwagalwa, kiba kitegeeza nti wajja kubeerawo akadde ak'okulaakulanya amaanyi ago, era osobole okubeera nga oweebwa ekirabo ekyo kiyingire mu nsi yo, kiyingire mu GGE lyo, kiyingire eri maama wo Nattimba ne mu butonzi bwo. Wandiwulira empulira ey'okuyaayaana okubeera nga obonga oba otwalibwa ku myaliriro egy'obutonzi egy'enjawulo, osobole okubeera nga otuukiriza ekirooto ekimu oba ekirala, oba okwesanga nga odda mu kifo kye kimu osobole okubeera nga weeyongera okuwambaatira oba okuyambala bunyama amaanyi ge gamu geeyongera okubeera nga gakulaakulana okusinga w'obadde. Omwagalwa, mukadde ako obeera okozesa amaanyi ag'obutonzi okuva eri omutonzi ng'ayongera amafuta eri ekirooto kyo n'ebyo byonna by'oyaayaanira. Mu ngeri eno kikusobozesa okusobola okubeera nga ozaala ebyo ebiri mu nsi ey'obutalabika bijje mu bulabika. Omwagalwa, okuyimusibwa oba okukyusibwa kw'omwoyo kwe kuyaayaana n'ekirooto ekimu ku byo. Era nga kano ke kadde akatuufu abaagalwa, kubanga okuyimusibwa kwammwe kuli bumu wamu n'ennyama yammwe. Kibasobozesa okusobola okubeera nga mubeera endabirwamu ey'amaanyi g'obuntu bwammwe. Abaagalwa, mbaaniriza okubeera nga mubongera mu maanyi ago, era mugezeeko okulaba nga mukola wamu nago n'okuzuula kiki kye gakola. Nze Ssalongo Kawumpuli nja kuyongera okubeera wamu nammwe n'okubaweereza era n'okubayambako. Mbeebaza nnyo nnyini ddala. Nsigadde nze Ssalongo Kawumpuli, atenderezebwa agulumizibwe Owekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.